nga bwe twalaba ssabbiiti ewedde abavubuka abazimba ebijja nga bakozesa tarazo leero bakuyisa mu mitendera gye bayitamu okuzikola. Bano basooka kutabula musenyu nga beeyambisa obutiba mu buli kikula kyazo. Omala ofuna amayinja nga kyoyagala okujjayo n'ofuna sseminti n'omikisinga mu sseminti osobola okukozesa white sseminti oba olina sseminti. Batabula bulungi obusenyu ng'omuzimbi omulala olwakatiba ne kabayamba okujjayo ekikula oba shape gye baba baagala. Olumala ogikola ogiwaamu essaawa 36 ndowooza olunaku lumu nga n'ekitundu. Oba evaawo ng'egenda webayongera ogiteeka ku mutindo omulala. Nga bikaze batabula amayinja gaffe agatalazo mu sseminti waago ne bagattamu ku mazzi. Oluvannyuma bakozesa grinder ne bawagala ebiseminti ebyo era wano obulungi bwa talazo obulabira. Wano we zisibirwa mu nju ate bw'eba sink nayo ne zisibibwa mu ffumbiro. Bagattako n'okuzimba empagi eziteekebwa mu nnyumba ng'abakulira disankiguli bw'annyonnyola. Ng'osiba awandibadde afubricks n'osibawo oba abeera wansi w'eddinisa n'osiba era zonazo weeziri bulungi nnyo. Ono era agamba nti ekiruubirirwa kyabwe kya kukola ttendekero okusobola okusaasaanya bye bavumbula n'okuyamba bannaabwe. Kitwanisinza okwagala be bantu okwekolera emirimu kubanga kye kisinga okubanga kitambuza business so si ku bantu buli kimu kyonna tukikola. Kubanga ffe ekisinga obulungi kye tusinga okwagala kwe kubanga ekintu kikola ne kiba mu nkola nga gye muzze ne mubisangamu ne bibeerawo. Era ayagala okugaziya omulimu gwabwe batuuke n'emitala w'amayanja. N'ebifo ebirala era nga bwe tugenda okwongera okubigaziyamuko okusukka ekifo ekyo naye nga bwe tutyo bwe tubadde tukyayimiridde naye ng'abantu sofa kati namba gye tulimu abakozi ffenna awamu tuyingira wakati wa 3-5-8. Chobe Dance yakusakidde eggulire lino Crowkedde TV.